Abakozi abalimba emyaka Babaguddemu, abafere balidde emmere y'abasomesa Babakutte, omusasiridoti n'owa poliisi ogw'Okutta Namagoye gubasse Muvi. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri aweereza obubaka obwa Eid el-Fitr eri abantu be. Muyebaliza abaddu ba Allah okutuukiriza empagi y'obusiraamu enkulu ey'okusiiba era n'abagezza Eid el-Fitr ennungi. Olwalira abayisiraamu bakubiriziddwa okutunuulira enkaliriza obwengula singa omwezi gunaaboneka akawungeezi ka leero olwo ne Eid el-Fitr bayaakusaalibwa nkya ku Sande wabula singa tegulabikako ejja kuba yaakubbalaza okwosa enkya. Mumpaka bw'amaaso moja asiimye nnyo abaana adamu olw'ebikolwa ebirungi byebolesezza mu mwezi omutukuvu ogwa Ramadan naddala eky'okuyamba abanaku n'akikaatiza nti abantu be bangi baganyuddwa nnyo mu bikolwa by'abasiibi eby'ekisa. Muzangoma akatiriza obukulu obw'okusabira eggwanga lino Allah alivunusa okusomozebwa mu eritubidde omuli ebyenfuna ebikalubo ennyo ebyobulamu ebiteeyagaza n'ebikolwa ebifutyanka eddembe ly'obuntu. Namunswa ekiyoserulanda ekibala ensimbi n'ebikoma akunza abaddu ba Allah okuwanjagira Munyazi Mungu atutaasa abantu ababi abeesomye okutunyagako ettaka lyaffe n'okusika n'obusika bwaffe bwonna era atutaasa ebigezo ebinene ennyo ensi yateeno byeyolekedde. Bw'atyo Ssekesa amaliriza nga yagaliza abantu b'Eid el-Fitr ennungi era ey'essanyu. Ng'abaddu ba Allah abayisiraamu basemberedde okumalako omwezi omutukuvu ogw'okusiiba ogwa Ramadan mwe bajaguliza empagi ey'okuna ku mpagi ettaano ezazimbibwako eddiini eno. Abayisiraamu bakubiriziddwa okwettanira okuwangayo zaka okujjuza empagi ey'okusatu n'okujuna abayisiraamu abali mu bwetaavu. Bino bibadde mu bubaka bwa ssentebe wa House of Zaka and Work of Uganda Sheikh Muhammad Ssebugwawo Kibaate mukolo wa ba House of Zaka kubasibulidde abayisiraamu ogubadde ku Hotel Africana. Ntwala omukisa guno bagamba nti House of Zaka ekola bingi n'ebyemutegeddeko byemulabye naye ebisinga mmwe muyina obiwa abajeeri naddala nga biri mu bitundu byammwe gye mubeera. Bw'otatubuulira nti gyebiri tukozesa okunoonyereza okwaffe naye oluusi kubeera tekuli accurate kuyinza okusoba ate kuyinza okuba okulungi. Omulimu ogwo kutuwabula si kugamba bugamba nti kati ekyo baakoze kyaki bagikoze lwakuba kiteekeddwa okukolwa kwa yi ansa kati gununga nti si kye kyabadde kisaana n'ojja n'otuwa ekisaana buli lwerabira otuwa ekisaana oba otukoze bubi. Haji Nyanzi Muhammad, member wa House of Zakan wa of Uganda, ayanjulidde abayisiraamu egimu ku mirimu egikoleddwa ekibiina yadde bakakosebwa nnyo omuggalo gwa COVID-19. Tulina ne projects ez'enjawulo ziwandiise nga wakufu. These are investments, actually that's the department for investments. Kati nga bwemulaba tubadde mu COVID pandemic, COVID yahitinga buli muntu. Business zonna ne zibeera flat almost. Kitegeeza abantu abali batuwa zaka tebakyakola ki? Tebakyaleeta zaka. N'ekitegeeza olwo tunaayimirira buyimirizi? No. That's why we have this investment portfolio. Ng'omulimu gwayo tufuna projects ne tuteekamu ssente ng'amayumba ngaago. Bwe tufuna ssente ezo oba ne tufunamu return ne tusobola okuddukanya emirimu gyaki. Meanwhile nga nammwe abawazzaka bamukola ki? Bamupiikinga. Olwaleero singa abayisiraamu balaba omwezi baakusala Eid el-Fitr enkya ku Sande ate singa tigulabike baakugisala okwosa enkya ku bbalaza. Nga Uganda yeetekera okuzza olunaku lw'abakozi enkya ku Sande, ekitongole kya National Social Security Fund NSSF kigudde mu lukwe lw'abakozi abatandise okukyusakyusa emyaka basobole okufuna ku ssente zaabwe nga beeyambisa etteeka eppya erifuga entambuza y'emirimu kitavu ekyo erya Midterm Access. Mu nteekateeka eno abakozi abawezezza emyaka 45 nga bazze batereka n'ekitongole ekyo okumala emyaka 10 basobole okuweebwayo ku kasente 20% n'ebitundu 5% eri abaliko obulemu nga kino nno kyakolebwa ekyo gye buvuddeko olw'abantu okukosebwa ennyo omuggalo gwa COVID-19. Akulira NSSF Richard Byalugama agambye nti okuva etteeka eppya bwe lyatandika okussibwa mu nkola bafunye abakozi abajingiridde kaadi z'endagamuntu nga bakyusizza emyaka okusobola okufuna ssente mu ngeri etali nnambulukufu. Babadde ba myaka ng'abamu bagamba nti aweza emyaka 45 naye nga tatera n'agiweza. In fact abantu abasinga
chivagenze ni wakola ni wagenda ni munira eno company ya gaba national ID ni wachuse miaka jawe na hechi ronji tuina process yoku verifying anti chitufu omuntu yachusa mu details ze miaka atenga yala chitufu jeje miaka mitufu tugenda ne tukusaba documents endala ezoku supportinga change katugambe baptism card katugambe certificates ezoku somero obana chindi ne boba biganye tuinza no kweleza mu government chemistry ne bakutestinga kubanga walo test ezisobola kugamba nti oli wa miaka na mwetano oba toli na kutuka na kana mwetano nenge cho tuchikola mu extreme circumstances bino no ebijjudde nga n'ekitongole kya National Identification Regulatory Authority NIDA ekivunaanyizibwa kuwandiisa abantu kyakamala okulangirira nti kyafunye abantu abasaba endagamuntu bakyuse emyaka era kyataddewo okwakkulizo ku bantu ab'engeri eyo akulira NSSF Richard Byalugaba agambye nti waliwo abantu be baagobye nga tebatuukiriza bukwakulizo bwa tteeka eppya naye nga babadde baagala okuweebwa ka ssente. Of course abantu abalala ababadde batujira be batanakuweza contributions z'emyaka 10 in other words kwa account yawe ajigula nonko wadde bamaze emyaka kumpinga account weri nenga teba contributing oba tebateekayo sente kumala miezi 10 mu 12 abo abasinga tubadde tubagamba nti tebakwalifying era n'ebyuma byaffe ebyakali magazi tibikiriza muntu atana kuweza contributions zezo naenga manyi nti government olunaku nweritu kide nga abakozi banji embera mwe bakolera te yagaza haruna kagwa omutuzi we namava government wadde yafuna akabenje kyakantu yafuna akabenje nenga lonezi kutuka nga ali ku mulimu gwe gokanika lole mu mwaka 2019 mukama weti yamufako sanyarala mubunyogovu mubugumu mbanyi no chikweka kubanga runo rusuruwo kungurumba mpoda runo miradala era musana bwentafu na painikira sobora kweba kubakora mune mugona sisobora kweyoreza turi kubatagana na maziga nyogoga sisobora gugorora wansi buri gwe gugorora bwenti mbampoda gwagara kutuka kwe kitundu kino kiveko nageza ko uwo mugaga wange gunari nkorero wa Sadafu investment netaga buyambi biri ya biri yangamba taina sente za soro kumpa kubanga naye anonya sente za kulia ntinze netaga mitwara anazo kugenda okumpa obujanjabi kagwa mutsira kinagama ntagezesa okwe kubirira ndulu mbo buyinza naye tafuranga bwenkanya taimu je yampa nze kenyine nageza ako nokudamu mukubire simu nangamba linda ko obara ningenda okulaba taimu yempa pulaze bali bampa do kuve mukono zigwenda zigwa ko ninzira ye mukono ni deporting kawefu wafuo kugina kune mukamawe Hassan Albie kwa sabada chagude butaka. Baba kulide chibine chivane nebedi ya bakoze cha Platform for Labor Action Grace Mukwaya. Agambye nti ministry ye chikula chabantu yule sezobu nafu unji nyo. Era yetaago kwetereze nyo. Mukulama nti amateeka agakwata ku bakozi gayisibwa. Tujja kugamba nti COVID yaliwo naye ne COVID yaleetawo ati ebintu ebirala ebizeewo mu ngeri yokkola ereetewo dynamics katujja kulaba nti abantu tukolerwa awaka ngaate batugamba mukolere eka naye nga tetunnafunawo policy eraga nga kati bwe mba nkolera awaka for instance nengwa nga nkola eteke liriwo era lisobola okumprotectinga buli omu akitegeera bwatyo enkyukakyuka ezennyo batuteeka zezifukamira ne ku mavivi nensaba neŋŋamba singa amateeka ago bagateeseeko emikono tulowooza nti twandibadde tulina kye tuwadde naye era mukama katonda bwatuyamba owiiki ejja kubanga teri ebirimu ekati yerirambika omukozi ayisibwa ati omukozi obanga wamuwa omulimu naye nga tekuli bbaluwa nga n'omusomesa ennaku zino babawa bana aba private n'akuwa omulimu naye nga takuwadde ebbaluwa ekuwa mulimu oyo obanga amuyise kazo waka obanga amuyise omuntu owa bulijjo atalina ne kye yasoma egamba nga buli teeka eryo bwomuwa ebbaluwa nti oba identity card yiina ebbaluwa ekuwadde omulimu
Manya obuvuno obuddo obw'eddemberyo. Tonyigirizibwa. Dembelyo eryo obwebange. Dembelyo akutusiba ku Nana Herbal Mouthwash. Okukuuma akamwa ko nga kayonjo. Senyesa Nana Herbal Mouthwash. Oziza amannyo okulwala, okunyenyera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya. Enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Sako Sahara Mchuzi Mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu nga baline Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Singo ogenda mu kkooti n'ogaana okuddamu ebibuuzo ebikubuuzibwa omulamuzi obeera ozzizza omusango gamu n'amateeka George Musibwa annyonnyola. Omuntu yenna ng'azze mu kkooti okuwa obujulizi n'agaana okuwa obujulizi oba okuddamu ebibuuzo ebiba mubuuziddwa asobola okusibibwa kkooti esobola okulagira naye musindika mu kaduukulu okumalirira ddala wiiki eziwera mukaaga senga aba aganye okuddamu ebibuuzo ng'ekikolwa ky'okugaana akikoze mu bugenderevu era bw'amala ebbanga eribamuweereddwa kkooti asobola okuleetebwa n'addamu n'abuuzibwa ebibuuzo ebyo. Omuntu omwafiridde ombulaga enkyaleero mu kabenje ahagudde mu bitundu by'Ekyengera mmotoka ebadde ekubyeko obugule bweremere ng'etisse ebintu eby'enjawulo bweremereddwa omugoma waayo n'agikuba ennume y'ekiguwo. Mmotoka eno esaabadde omugoba wa boodabooda abaddewo era akabenje kano kaleesewo akalipagano k'ebidduka ku luguudo mwasanjala olugenda e Masaka. Mmotoka zeesibye okumalira ddala akaseera okutuuka poliisi lwetuuse mu kitundu. Abirabiddeko n'agabe bagamba nti omuntu omu yafiiriddewo mu kabenje kano n'abala baddusiddwa mu malwaliro nga bataawa. Amanya mbiru jamiru emmotoka y'amatooke egudde wano Ekyengera n'egwira owa booda omu. Baba badde mu mmotoka bagenze nga balamu naye owa booda obulamu bwe busaanyeewo kubanga ebadde ng'eyagala okukyuka n'egwa. Ekyengera ng'ogenda tuuka kapaaka wano we kava. Kati wano w'obulenga w'okyukira nga kawano wewe kagwerako emu kugwa etuledde abantu era abantu abamu bayoleddwa ne batwaliddwa malwaliro kaze bagiddwawo nga batwaliddwa naye nga egudde. Abeefudde abasomesa ne beetaba mu musomo gw'abasomesa ba siniya n'ekigendererwa eky'okufuna ensako n'okulya kamere akendola mu disitulikiti y'e Masaka poliisi bakutte. Omusasi waffe Thompson Kayinja katuwa ebisingawo. Katemba oluvannyuma yavuddemu amaziga yabadde mu musomo gw'abasomesa ba secondary Masaka ku nteekateeka y'ebisomesebwa empya New Curriculum ogumaze ssabbiiti ennamba nga gubumbujira mu ssomero lya St. Henry's College ekitovu. Poliisi bwe yayitiddwa era n'ekwata abeetabye mu musomo ogwo nga tebabeerangako basomesa abalala nga basomesa naye nga baabadde tebayitiddwa so nga n'abalala kitegerekese nga baabadde ba boodabooda abayambaddeko obulungi ne bagenda bewandiisa ng'abasomesa nga babadde bakeera ne banywa ku kyayi ow'okumakya ow'essaawa ennya ne balya ekyemisana kyayi ow'olweggulo wamu n'ekyeggulo okumalira ddala ennaku ttaano omusomo guno ze gumaze. Omusomo guno ogubadde gukwata ku kutendeka abasomesa abanaddayo basomese bannaabwe ku New Curriculum Follower Secondary amasomero 11 ge gasabibwa okuweereza abasomesa bannaabana buli limu nga babadde basuubira abasomesa 1,400 nga basuzibwa mu ssomero lya St. Henry's College ekitovu wabula abategesi omuwendo gw'abasusseeko kwe kwekengera nti wandibaawo abatali bayite. Okumanya embeera y'ebyenfuna mu ggwanga etabuse bano abeeyisa abasomesa baakubisa empapula ne basazisa ne sitampu z'amasomero agamu agataliiyo basobole okwefunira ku nsako ey'emitwalo 15 eyaweereddwa abeetabye mu musomo guno. Wabula essaawa ey'okusasula ensako ng'etuuse wano wabadde amaziga abategesi b'omusomo baayise abasirikale ababadde mu ngoye eza bulijjo era buli eyabadde ajja okunona ensako nga teyayitibwa n'abamu nga si basomesa ne bateekebwa ku mpingu ne bakwasibwa poliisi. Omusomo guno gwagaddwawo kamisona mu minisitule y'ebyenjigiriza George Mutekanga eyabadde n'akulira ebyenjigiriza mu Masaka City Kaketo Steveni. Tom Sange Kayinja ku CBS Masaka City.
Government ya Malawi ngeri mu lutalo lw'okulwanyisa ettemu erizzirikolebwa ku Namagoye. Kkooti eriko abantu ab'obuyinza beesingisizza ogw'okutta Namagoye omu mu 2018 nga mu bano mulimu omusaseridooti, omusirikale wa poliisi n'omusawo. Kkooti eramudde nti abantu bataano bwe baali mu kkobaane ery'okutta McDonald Musambuka eyaliwo emyaka 22 mu kiseera ekyo, nga mu biseera eby'ettemu ku Namagoye lyali kyasenye Malawi. Era wali wasibuseewo endowooza nti ebitundu by'emibiri gy'aba Namagoye bwe bigattibwa mu byawongo nti bireeta obugagga obutoogerekeka. Okutwaliramu Namagoye 40 be battibwa mu biseera eby'e Malawi, n'abalala 15 ne batuusibwako obulabu obw'amaanyi. Era mu biseera eby'e Malawi Namagoye emirembe gyali gibaweddeko nga tebalinawe beewogoma, buli bwe balabako nga baagala kubasaddaaka batere bafuna obugagga. Omusaasidooti ono amazeeko abantu ebyewungula, kigambibwa nti Namagoye gwe batta yali mutowe. Omuwabi wa government Stephen Kayuni yakasisa kkooti nti omusajja wa Katonda oyo ate ye yawaayo mutowe bwe yamudyekadyeka nti agenda sinika n'emikwano gye, nti bano baali bamufunidde omuwala gw'agenda okuwasa kumbe yali amusindika mu kufa. Omulamuzi wa kkooti eyo Dorothy Nyakawunda agambye nti kyannaku nnyo nti abantu masambuka bye yali yeesiga ennyo ate be baamulyamu olukwe, era bano wa kubasomera ebibonerezo byabwe ku nkomero y'omwezi guno. Alipota ekibiina kya Mwanga Magatte eraga nti mu kiseera kino kkooti z'e Malawi zikyawozesa emisango 20 egyekuusa kutta Namagoye, ng'abamu babatemula butemuzi ne babasalako ebitundu byabwe eby'emibiri, abalala balinda ne bafa ne babaziikula nga bafudde, olw'engumba gumba zaabwe ne bazitwala mu byawongo n'ekirowoozo nti bijja kubongera obugagga. Bannaffe agessaawa zino kangamalize mbufunze. Saabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi owookubiri abaweereza obubaka bwa Idel Fiti eri abantu be, muyebaliza abaddu ba Allah okutuukiriza empagi y'obusiraamu enkulu ey'okusiiba era n'abagaliza Idel Fitri ennungi. Nga Uganda yeetekera okuzza olunaku lw'abakozi enkya, ekitongole kya NSSF kigudde mu lukula abakozi abamu batandise okulimba emyaka basobole okufuna kasente nga beeyambisa etteeka eppya. Abeefudde abasomesa ne beetaba mu musomo gw'abasomesa basinya ogumaze ennaku, n'ekigendererwa eky'okufuna ku nsako n'okulya ku mmere y'endola e Masaka poliisi ebakutte. Ate gavumenti ya Malawi ng'eri mu lutalo lw'okulwanyisa ettemu erizzirikolebwa ku Namagoye, kkooti eriko abantu b'obuyinza beesingisizza ogw'okutta Namagoye nga mu bano mulimu omusaseridooti, omusirikale wa poliisi n'omusawo. Ge mawulire enkyaleero agundegunda omuteregga.